ngamba bwatyo kale nasooka nendowooza muntu oba TIMBA kati ngendo tuukawo ekyali kizingidde embwa wansi embwa kigiina naye nasooka kale amazzi gaali gakuma munene gaali gazze kati ng'ekyagikutte ne kigizingira wansi mu mazzi wansi naye katosobola kiraba ng'olina kubanga okubya ettooki ali twalina busimu kati ngenda okumulisa bwe nti nali nkutte ejjambiya nga kikyazinze bwe kiti nenjagala nkiteme nekimpulira. Wasarawo litereke bali nayitereka kwa ba wakitekawo nga kijjukizo. Okay. Kati yingiri eryo nno lyeddiba eryasigalawo. Amina omulungi aliko ogamba otya kasumenti bwe kimu kitambula bulungi ekyamazima kati tuli mu nnyumba omukulu mwe yali abeera ndowooza gakyali makaago gano era gange sigatonda tolina gatonda so tuli mu maka ge simanyi lwaki yaddukamu naye agenda kubanga ensonga zonna azitubuulira nga tonatubuulira kiki ekyaliwo tutandika tutonyoleza mboozi amaka nga wagalekerera yali nsasa gengo gesaana kudduka mu ntiisa entiisa kyakutuukako kyantuukako kyali kyamaanyi naye amazzi amazzi nawo gakuyingirira mazzi gayingira era lwanji eyo nokufuseemu ettaka okoze eki mazzi gali mayitirivu. Wali weebase ekiro agamba amazzi we gayingira wali mutulo nga weebase? mazzi tegajjanga mulundi gumu twalwawo ebbanga nga gajja matono n'ogula ettaka n'ofukawo negeyongera gagenda okuyingira mu nju nga banyisa ndowooza emyezi egy'ebiri awo negayingira. Temwalimu baana na mukyala? Mwana n'omukyala baire balina nabo bali gwe wali eno wekka. Okay, tutandike emboozi yaffe atwagala tutandikire ku nsonga wennyini. Kamera eri ojjaggiwa nnyo obudde yiyo ekutonoddemu. Emboozi abantu gye balinze etandika etya? Wewajjira wano wali ozze kukola ki? Nagenda nali nvudde ku mulimu namanyi neekozesa n'ekikadde wenkolera Kampala Road. Ekikadde? Ekikadde kyeki? Bino byogula ebintu mu nju ebikadde n'obirongoosa kati we nali nva kiro zaali saawa baali lwa 6 amini lwa 4 nakuze omwezi sijjukira naye was last year. Kakati wano wajjawo otya okugulawo okutuuka wano tandika okubeera wano nali mbeera mu kirombe waggulu nga nalunda embwa naziteeka wajjajja wange yawange mukyala mukulukulu. Wali mulunzi wa mbwa? Ni mulunzi wa mbwa. Ne kati oli mulunzi wa mbwa? Twanika kati yeziriwo naye ziriwo embadde nzibise. Gangenda maaso nga zimwoganyira nnyo ekiro naga embwa ezo oba zitunda ekira nenoonya nga njala zitunda. Walina mmeka? Zaali embwa 4. Walina embwa 4? Ng'ozirunda zifunamu mmere nnyama oba kutunda? Embwa business. Ng'olunze kati ngezo shepherd, boa bull, bull mastiff, rottweilers, embwa business nnyingi. Nawe ogedde sibitegeera shepherd yo njiwulira. Kati mukeya nange omukadde gwa keya nange ate aliwo nenzijjako owamukwasi mukwano gwange ali waggulu awo that time nvuga emmotoka yali 12 nga muleetedde ebikanja by'ebisolo nimugamba tekyawange babikumba ate noonya abaguzi embwa bakyabuze akolembe naga waliwo awo amaka ge batunda wansi awo
somesa ngo mwaga tono setinga mmeka ngeta omukaaga ambaye ninzikirira ninzijja okulabanga nendabanga kituufu bwe nteekawo embwa zange zibeerawo kisinga okukeya n'omukadde omulumya nensaba wano nensaba abantu ne bampa essimu ya musomesa nemukubira mugamba owaayo maka gano nsente mmeka nti miliyoni 6 nkulekeyo amaka gano gonna gaggadde n'ekifo kifo kiri mu futimeka wano wali 6 wano wabeera wano wali 45 buli futi kiringa 5 kwa 5 n'ofunawo ku miliyoni 5 mulimu n'ennyumba nga outshabagaininga olwo miliyoni 6 mulimu n'ennyumba mubagaininga naye ng'enju yali teriiko sinsibe wansi tiles nyenge cluster ng'erikusiza kuyona bweti nyenge nyumba yo radio weri nga bagiggala amabaati kwegali okay amadinisa gegataliimu amadinisa tegali mubaire yatukkaanya temu miliyoni 4 olw'embeera yaliwo saamanya nti naye adduse mazzi teyagamba kizibu kimuddusa bamugaa nyako olinawo mmeka otisofa nawo miliyoni 2 ku akaunti yange yasobola okuwaako nompaayo emyezi nga 3 nenkuwaki wa balance konti kirina buzibu naye mbadde nsaba kasita nkola ekyo nja kubasisulawo naye nja kuleeta embwa zange nzimbewo keno zizibeerewo ndaba nsirina buzibu kati nzijja ddi konti abantu bakisoboka jangu kati kimalize kwange olwendi jangu otukowamu kwasikuiteko nti kale najjirawo n'abatuuze wano ne tukola endagaano nemuwaako sente n'agenda nange enkya nentandika kuleeta okuzimba keno sobola okujjayo eri enkeera watandikirawo kati embwa omaze ozireeta zitandisa okubeerawo so bwoto bwojja mu kifo kino n'ofuna ennyumba ewedde emirimu nga kuliko 5 kwa 5 ku miliyoni 4 ekulonda ekyapa mumanyago mu Kampala muno okay eno Kampala wakiso eno Kampala bukasali mu Kampala okay embeera yeeyo twali twagala nnyo tumanye engeri gye yajjamu mu kitundu kino bw'omuntu watunulira ennyumba enalamu amasannyalaze tegalina ngeri gye kakusaamu mazzi ago agayingira amasannyalaze twali tugakiipingira waggulu ekyo baa n'ensonga nagajjako nga tubeeramu okutya nti singa gagwa oba enju okugwa kati ng'olaba nsasa gejja okubeera ey'amaanyi amina yes akyaliko ne Fit Media tulawukalire katandika emboozi olunaku lwakya waliwo omuyimbi omuyaga nti lwakyanga olunaku olulala naye mukuziba bwakyuka awe nyine wetusaba otandikire ovuddeyo eri ku kikaddoze buddeyo ku kikadde nzize ati mukubo nenga emboozi zino nga tezirina mmere zigenda sulanje avayo saa zalinga 2 kubajjukira ebiseera bya kafyu nga yatandika kati nga saawa emu 2 awo obwangu bubeerawo bwemu ekitundu enda okujja embwa tezirina kyakulya ate ngolo zaali zisuze emabega kwowe najjo zifumbira nesifumba nali mukoowo nebaka so nezisula kati ninga leero nteeka okuddayo nkola ekyo nzifumbire bwe natuuka ng'oli mwana wateesa ebintu binali mugambi nga tebiriiwo neŋŋamba sita enkya Saturday yali Friday by then enkya Saturday kati nga nina omuntu awo omwami awo wenzija ebyenda by'embizzi neziteeramu kawunga kiki neyanjekeera ku makya temubaamu mbwa nsiraamu mbwensiramu teri ngamba nja bijjira kikole ku makya kati bwe najja naggulawo obuguzi eri mu maaso wali oluggi nenzigulawo mu maaso nenyingira nempita embwa yali awo yenali nesigayo rex wali zaali zirina n'amannya nga zirina amanya ugiyita buli omu ng'erina erinnya lyayo neyita rex nendaba pius nga weziri poppy ne snowy nga snowy yasigalawo
nenzijja kwakyo okuyingira nenyingira genda nebakawo kulunenterako TV yali awo muno mwalimu ne TV eya sola nali mpeyinga sola yawo nenyingira nentana okulaba kwa firimu kange nendaba amawulire neneba tunakyontwala kalibu nebaka ziba saawa eyo 9 zakiro firimu yekulaba nga nagijjeeko nensituka by then baali boogera nnyo ku nga corona atandise abantu bafa mu US ennyo nenteekako ngenda oteekako nembulira nti abantu bafudde 3 nzabulidde omutulo zamu nenetegereza nenteekaawo abalala ku BBC nga byebimu ngamba obulwadde bwaki buli bwamaanyi nempita Rex nga waliwo giyita nebuuka negwa mu mazzi sikitegedde wagiyitanga nekola etya nga nyinza okubeera munda nenjiyita nti Rex eyo wasulanga nayo mu nyumba wabweru zabyawabweru oba noyita popi neboggola notugera nti weeri nebiki ebe nayita nga teyita nempita Snow embwa katowe kakabante kaliseewo kayita Snow konga kenswanako ono munda nekajja nekantonolako naye okulaba nga ekankana kati ekiroozo nekinzigira nti omusota ndoga guyingidde muki munju kyekirikukankanya kana akabwa nti omusota guyingidde mu nyumba nenzijjayo ejjambire nenzika nenkebera mu nokka okukka otegeeza ki okuva wano nali nsula waggulu ekitanda nti kyali waggulu anti olwo nga amazzi ekitanda kiteeka waggulu badde manyino kalina nti ndasebo nenzika nenoonya muno ngenda okulaba naye nga ye ekyakankana nempita Rex teyita nempita embwa zonna nga bwezali Rex Poppy Pius nga teri kanyigo nengamba kwata jambia nempita wano waliwo oluggi nengwa wali mu ddiiro liri eryali eddiiro nentambula nengenda ku mulyango nenguggulu nga weebuuza embwa eno lwaki teyitaba kiki lwaki teyitaba ate nga oluusi waliwo kwenali ngisibanga oluusi amanyi okwezinga nebanga eyerumya omukono oba kikineekaba naye nenjitereeza nengendawo kutuuka bwe nti mba sinabatuuka distance kulaba omusota gwezinze ku mbwa ngegyenalimbira bannyo ku TV kisaakya namanyamu nti eno TIMBA yezze tolinamu kutya konna kawafuna nagira tulaka isolo nenga nti omusota kikabo kiti oba nalimbiraba ku channel z'emisota ku TV ensobiryazo n'obusago bwebitya emyaka nibweti netabweti kati nenziruka awaliwo ruumu yali efeesinze eno nenziruka nempitaawo nengenda waneiba wange oli gwayita Yanga wali waliwo neibawo muto oba jasiri erinnya mukulu yerinnya lye kale katsoke tuwumulemuko katono nnyo ate tugenda kubanga tutandikira awo bwe yafuluma kiki ekyaddako katuwumulemu ate tujje Amina teyanze tukyali ku nsonga omwami ono yatta atya TIMBA yali muyingiridde n'embwazi ensonga tukyaziriko tukomye ofulumye wabweru otandise okuyita Yanga tuwaye nakuyita gyali misinde okumukima gyali misinde okuyitawo nga jukira okulinnya mu mazzi kiri ekisolo kyaye mu mazzi olwokutya nti naawe kikugoba kiyinza okukwata nembuuka nempitawo awo kyezingidde mu mbwemu enatuuka nimuyita Yanga sokugulo nagulo nimugamba omusota gunyingiridde kwega omusota konti TIMBA ezze wange samna nti yalowooza naye yali alowooza nti oba saaga oba tiki nimugamba tufuneeko jambiya ezimala Yanga yani Yanga yoyawo sebo
mwami yange nsobola okubuuza kwa yingira jangu otuzewa bannange ono ye mwami yange sebo nesimye okubeera naawe nange nesimye okusanga oli swaba nti ndaba obulevu tukola bukole kubanga covid alese ebyo kale mwami yange omukulu ono bwajja akugambye nti munayi timba walowooza sirina kye nalowooza kubanga timba nzimanyi zaagala nnyo embwa timba zo zaagala nnyo embwa n'embuzi ye muli agamba nti yalowoozaamu oba walowooza asaaga saalowooza nti asaaga kuba kasita yampita kati engeri ye yali aguddemu n'ekiwuggwewuggwe yasooka kudduka n'addako neeyo ng'ayagala jambiya ezisala ng'anoonya jambiya kati nze nange bwe yaŋŋamba bw'atyo kale nasooka ne ndowoozaamu nti oba timba kati ngenda otuukawo ekyali kizingidde embwa wansi embwa kigiina naye nasooka kale ng'amazzi egaali gakuma muneeno gaali gazze kati ng'ekyagikutte ne kigizingira wansi mu mazzi wansi naye katosobola kiraba ng'olina kubanga okubya ettooki ali twalina busimu kati ngenda okumulisa bwe nti nali nkutte ejjambiya nga kikyazinze bwe kiti nenjagala nkiteme nekimpulira awo wennyini sooka olindireka